mchalo abana abantu abasinga okuntukira abalina ebizibu ebana abawala nga baagwa mu buzibu babaafuna embuto naye kale bamala okufuna embuto teri abafaako. Minisita w'ebyobusuubuzi Amelia Kyambadde ategeezezza nti y'omu ku kyokulabirako ku nsonga eno okubanga yafuna olubuto ng'akyali muwala muto nga tannamaliriza misomo kyokka bwe yamala okuzaala n'asoma n'afuna ebbaluwa ya satifikeeti esookerwako era nga ku eno kwe yayongereza emisomo emirala nga y'ensonga lwaki kati minisita mulamba. Bino Minisita Kyambadde abyogedde ku mukolo gw'okusiibula abayizi abasoose okufuluma mu ttendekero ly'ebyalaani eryatwezimbe Tailoring School e Bujuuko mu mpigi era nga n'abayizi 26 be basoose okufuluma mu ssomero lino eryatandikibwawo ekibiina ky'okwekulaakulanya ekyatwezimbe. Kubanga neetunuulira nze bwe natunula emabega emyaka gyange nga nkyali muwala muto nga nakakola A-level. Bwe nalina akakola A-level nange nasooka nagenda n'enjagalo okufumbirwa kw'ebiseera ebyo abantu balowooza nga tokufumbirwa kikulu nnyo naye ate era ebiseera byebimu ne nfuna olubuto naye ekyomukisa nze omwami wange yampasa naye bano abaana abaami tebawasiza abamu kale omwami yampasa nze ne ngenda nga neeyongerako natandikira ku satifikeeti yaba sekretary nga ndi Nairobi naye oluvannyuma ne ngenda nga neeyongerako nenzira ku diploma nengena nekola BBA nengena nekola MBA bwentyo. Bwatyo Kyambadde asabye abayizi obutaterebuka oluvannyuma lw'okufuna embuto wabula bagende mu maaso n'emisomo gyabwe. Abayizi abamalirizza emisomo egy'okutunga minisita abawadde ebyalaani bibayamba okutandikirawo okufuna ssente mu mulimu gw'abasomye ate omusuubuzi w'omu Kampala mu Kiyembe John Mark Kiviri awadde essomero lino ebyalaani 10 ate n'asuubiza okuwaayo obukadde bwa ssente 5 okuzigatta ku zinaagula ekifo ekigazi ew'okuzimbibwa essomero. Kale nno okusoma kulinga masannyalaze kya bugagga anti bw'ogateekateeka n'ogafuna gakola emirimu mingi osalawo okwakisa ettaala ng'oteekako okuba kufumba ng'ofumba owa ttivvi abeera okwo kakati okusoma bwekufaanana mumufunye ekyobugagga kye mutayinza kutegeera obaojawo kati naye ndowooza tonda bana babasaasidde maaso ebyo byemulaga mujja kukitegeera. Abayizi abasinze bannaabwe baweereddwa ebirabo ebibasiima ate oluvannyuma bonna ne baweebwa amabaluwa amatongole agabalaga nga bwe bakubye emisomo gy'okutunga oluko mu mutwe. Ben Ssentongo yakusakidde eggulire lino ku lwabukedde TV.